Okuvira ddala we twatandika wiki eno tubadde nga tuwulira amawulire agali mu ggwanga erituli ku muliraano erya Kenya. Ebigambo bibadde bingi nnyo okuva ku ludda oluvuganya gavumenti ya William Ruto nga naye akalambidde kuno kwogatta ne deputy we amanyikiddwa nga Rigathi Gachagua okuvaayo n'alangirira nga bw'ataina ngeri yonna yonna gy'ajja kukolaganamu na mbeera Raila Amolo Odinga gy'ataddewo naddala ku ggwanga n'enkulembera ey'omukulu William Ruto. Leero olunaku lwaleero bubadde buwungeera ku 11 nga ayimiridde mu makage William Ruto avuddeyo bw'atyo n'agamba nti ebbanga ddene nnyumba dde mpulira omulanga n'ebigambo bya muganda wange byabadde ng'ayogera wabula nga bwe ngenda okubeera ng'ate ngakuwa nga bw'abyogedde ojja kubeera nga weeyongera ettegeera embeera eriwo mu Kenya olunaku olwaleero. Gwajja ogawulira ojja kugamba nti William Ruto alabika apondokedde ddala mu kadde kano ng'olunaku olw'enkya waliyo obwegugungo obulala obwalangiridda Raila Amolo Odinga ko ne bammemba ba Parliament abava mu kibiina ekyo ekimanyikiddwa nga Azimio la Umoja ekikulemberwa Raila Amolo Odinga baba. Yonna gy'otuwulirira okola kyatendo nnyo gwe akyatwekuumiddeko nate okutuuka olunaku olwaleero Rugaba yeebalo yakumperedde obulamu n'obeera ng'oli omu ku abo abakyatemya obukofu nate ekiro ky'olunaku olwaleero. Nga tuyingirira olunaku olw'enkya olwa Mande tubadde tweteekateeka okulaba embeera enaabeerawo mu ggwanga erya Kenya okuviira ddala bwe tubadde tugoberera program ne protocol ebadde nga etambula ng'enono yateekebwawo Raila Amolo Odinga ng'agamba nti buli lunaku olw'e Mande mu byafaayo bya Kenya n'olwokuna lujja kubeera nga lunaku lwagenda ku nguudo kkola bwegugongo n'okwemulugunya. Gye buvuddeko era twawulirako nti abamu ku bantu abayambako William Ruto okuuma obutebenkevu mu ggwanga erya Kenya mwe mwajjira ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'onono teyakoma ku kyakumuleetera magye gakkakkanya bujagalalo wabula yagattako n'ebimotoka era nga binonno byebimu ku byaleetedde gavumenti yaffe okubeera ng'efuna warning okuva obaoliawo ku bammemba ba Parliament abali ku ludda olwa Raila Amolo Odinga. Era wano omukulu amanyikiddwa nga wandia atwala ekitundu ky'ugunja yavuddeyo n'agamba mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti waakukifuuwa nga kidda munda oba waakukijjutuka oluvannyuma lw'okutegeera nti ebimotoka ebifujja amazzi agabalagala byavudde mu ggwanga erya Uganda. Wono we tuyimiridde olunaku olwaleero nga tubadde tukyeteekateeka okulaba biki ebigenda okuddirira olunaku olw'enkya William Ruto avuddeyo nate olweggulo olwaleero n'alangirira n'agamba nti byonna byonna ebibadde nga byogerwa Raila Amolo Odinga abadde nga abiraba era ng'abiwulira n'agamba nti alumirirwa nnyo nnyo ddala abannakenya engeri gye bafuddemu oba gye bafiiriddwamu obulamu bwabwe ko n'ebintu byabwe ate nga ebiruubirirwa obaoliawo ebya Raila Amolo Odinga bulijjo byatalabamu makulu avuddeyo n'agamba nti ddala mbirabamu amakulu era wano wamwegayiriridde babeere ng'ate batuula. Bino nabyogeredde ku mpewo bw'abadde ayogerako n'eggwanga ekiro ky'olunaku olwaleero. Ayogedde bw'ati ku ebyo byonna byonna ebibadde bitambula omuli abantu okufiirwa ebyabwe abantu okufiirwa obulamu bwabwe ko n'ebintu byabwe okubeera ng'ate byonoonebwa mu demonstration okuviira ddala wiiki bbiri emabega. Agamba nti I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstration and to give a bipartisan approach to move the country forward. Bibino nebibadde ebimu ku bigambo bya William Ruto olunaku olwaleero era nayongerako n'agamba nti atudde era n'awulira ebintu oba ebigambo eby'enjawulo ebivudde eri Raila Amolo Odinga mu budde nga buno. Agamba nti tekiri kwa ani mutuufu oba ani mukyamu wabula obuvumu obwo obwatwala Raila Amolo Odinga ku kkubo era bwe buvumu bw'obumu bwamwegayiridde ayitemu ajje batuule
ate beyongera okutanya ebintu oboli yao ebikwata kubana Kenya oboli yao egwanga linachukako wakiri yebuvuddeko tubaddenga tuogera ku bintu bino nembagamba nti afamu okulumbibwa n'ebintu byonna byonna ebirala teyali oda ya wili ya Muruto yengo omuntu oba yengo omuntu bwannamunigina wabula yalika abantu abalinga bamuwabula era nga bamugamba nti bw'okwata wano oboli yao embeera eriwejja kukakkana wabula ate oluvannyuma lw'obulumbaganyo obw'enjawulo obwakolebwa ku makampuni ageyaliko omukulu amanyikiddwa nga Uhuru Kenyatta ko n'ebitongole ebimu ebitwalibwa Raila Amolo Odinga muganda wange embeera yeeyongera kwonooneka era yereetedde William Ruto ekiro ky'olunaku olwaleero we nkugambira bino okuvaayo n'apondooka era n'agamba nti mwetefutefu okulabika nti atuula ne Raila Amolo Odinga beyongera okumenyaamenya kw'ebyo ebiri mu ggwanga erya Kenya na ngeri ki gye bagenda okulabika nga balwana embeera eno ekkakkane nga buli muna Kenya oboli yao yeeyagalira mu ggwanga lye. Muganda wange gwali eyo mu ggwanga erya Uganda atuwulirira mawanga ge Bulaya abali mu UAE mukola kya muwendo nnyo okubeera nti ate mukyatumbudde n'otuuka olunaku olwaleero ffe wano tugamba nti bwe tukwata ku kintu tulina okubeera nga tukifundikira olunaku olw'enkya tugenda kulindirira kubanga Raila Amolo Odinga yagamba nti tagenda kubeera ng'awanika yadde n'omulundi n'ogumu ayagala ntebe eyo William Ruto mwatudde. Bino nno birekawa eggwanga erya Kenya era kye kigenda okubeera nga kiddirira olunaku olw'enkya. Bino byonna ngenda kubeera nga mbikuleetera bukyoyina okunkolera kiri kimu kyokka kyokka kwe kubeera nga nate weekuumira ku mukutu amatuugo ogaggule buli ludda buli kituli kyakutu kibeere nga kiwulira weyongola otegeera embeera bw'etambula. Nkugamba nnyo nti ekiri ku mulirwano abaganda bagamba omuliraano gwokya bbiri ekiri ku mulirwano naffe kitukakatako ng'aba na Uganda okubeera nga tukitegeera mu budde nga buno bwe tulimu obwa economic depression eggwanga lyavu erya Uganda atenga mwawulidde ebigambo ebyayogeddwa omukulu amanyikiddwa nga Wandia atwala ekitundu ky'ugunja bwe yagambye nti nno mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeerabidde nti buli kya bugagga kye kiyita mu ggwanga erya Kenya okugenda mu Uganda era alindirire ekigenda okuva mu yeebiraka. N'olwekyo baganda bange ekiri e Kenya kitukakatako wabula ate naffe katubeerere kabonero akatulaga nti oboolyawo bwe tuvaayo ne tukola ekintu ekifaananako nga kino ekiri mu Kenya naffe tulituuka oboolyawo ne tufuna obwenkanya bwe tuyaayaanira mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Njagadde mbeere brief mukadde kano era ngenda kubeera nga nfundikira omukama abampeere wiiki ennungi yetugenda okutandika olunaku lwa mando renkya baganda baffe abali e Kenya programu yaabwe tennaba kubeera ng'ekyuka era olw'enkya bagenda kweyiwa ku nguudo beyongera okulaga obutali bumativu bwabwe oboolyawo mpaka William Ruto bw'anaakwata olukomo anyigire ku Raila Amolo Odinga embeera eryoke kakkane abankuumira oyo olugabanyini byonna atakuumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja kaddata abanyongererewo ebirungi lufukunya tuddiŋŋane nate mu vidiyo yaffe eddako mubeere bulungi mweraba.